Anga ni mdichitunzi wa Islamic University in Uganda Females Campus Kabuja. Olwaleero tugenda kwogera ku dua. Dua bagisoma ddi, edduwa kye ki. Nga tulina imamu waffe Sheikh Badruddin Kasule. Naye ate ajja kubanga abannyonnyola. Omanyi ekigambo linnya kizibu. Oyinza okubanga oyina engeri gy'olyogeramu naye nga ate nannyini waalyo ayina engeri gy'aliteekateekamu. Sheikh, tusanyusa okulaba. Nani nsanyusa ennyo okubasanga. Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum assalam. Naalibadde nkuwa engalo naye gavumenti eyo yatugamba nti tujja tugumiikiriza. Tugende n'ekyekyo. Naye nga Allah aniyati mwa mutusomesa. Iyo salaamu etuuse. Masha Allah. Sabobuze ku bantu abo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balamusizza mwenna abatulaba. Tusaba oweekitiibwa Allahu tabaraka wa ta'ala abateera emikisa mu ebyo byonna byonna bye mukola. Allahumma amin ya rabbi. Na. Kale Sheikh, mbali nyakubuuza n'abatulaba manyi kati eno platform kuliko abayizi bangi abazadde ne public aba well wishers ate nga ebyokuyiga tebigwayo. So mbadde nkusaba nkubuuze tusubeko ne kyetweyigiriza. Omuntu amanyi nti waliyo okusaba. Omuntu amanyi nti waliyo okusaala. Oli bw'agamba nti ngenda kusaba. Onagamba nti ngenda kusaala. Waliwo enjawulo? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم تلنا إنجاو رسيو نيني وكاتي إري وكاتي ووكو سابا نوكو سارا ها إبين تو بينو بينا ويبي قواتا غانيدا نياتي ربينا ويبي أو كانيدا إبي بي بي buli asaala yenna aba asaba ate buli asaba naye si buli asaba nti aba asaala kubanga ate nno kikulu kakati abadde abigatta awo w'obyawulira ono yenna asaala aba mukusaba aba mukusaba naye si buli asaala nti ali mukusaala ali mukusaala kubanga okusaala kuno mu mateeka ag'obusiraamu kwali kunnyonnyolwa kulaga nti ibaada ya njawulo eyateekebwa mu biseera eby'enjawulo ebigere biseera ebyeyawulidde ate era ne mu ngeri eyeyawulidde kati ekyo kigifuula okubeera essala nti ibaada ngere nti magharibi nti subuhi dhuhuri magharibi isha naye ate edduwa kikulwa bukolwa kyakukola ki kyakusaba kyakusaba kuwanika buwanisi mikono nti rabbana nokola ki n'osaba nga ibaada eyo erina ebiseera ebigere biseera ki byeteekeddwa okukolerwamu siwa oyagalira nti w'osaalira wegamba nti ngenda kusaala wateekwa okubeerawo ekiseera ekigere ekimanyi nomwogenda okusaala ngenda kusaala subu ngenda kusaala dhuhuri ngenda kusaala asuri magharibi nga biwandiike zirina ebiseera byayo ebiwandiike nga Allah bw'atugamba mu suratu nisa inna salata kanat ala lmuminina okusaala kuno kulina ebiseera ebyawandiikibwa so si gwafaani kulowooza nti kange nensaaleyo naye ate okusaala okusaba Allah yagamba bugambi waqala rabbukum ud'uuni astajibu lakum munsabe mbakoleki mbanukule mukiseera ki kyonna mu suratul baqara Allah era naagamba وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني الله يقول لك صلى الله عليه وسلم
Chomutu wangi waka kubuziza. Yenna. Unze. Yenna waka kubuziza unze. Mugambe inti ndi kumbi. Timuri kumbi yao. Around yao. Timuri kumbi. Ujibu dawa tarari. Utadaani. Yamukule mtuwa yoko sabi yenna. Wansabida. Aba sabi ye. Aba sabi wo. Na wasabide. Mungiri ya sabi yemu. Ne mwanukura. Mwanukura. Katechitikeza anti okusala. Okusaba tekuina kochi. Bisera bigere. Tukuina kwa bisera bigere. Omuntu wasabira, Allah wakolachi. Nemba andi kagali kange. Osobo wakolachi. Rabbana. Kastofu kilize visani zobi wakusaba. Mulimu jindi. Tosaba musabi. Tosaba musabi. Oline mitendela joyitamu. Okubera angu osaba eduwa ya nukulwe. Bobango ya gali eduwa ya nukulwe. Oline mitendela joyitamu. Joyitamu. Joyitamu kuteka mbaso gangu okusaba kwa nukulwe. Sesu kubeera bubezaawo. Situka so no de kaje. Kaje imam. Okusokera ddala. Kwe kutendereza ko wechitibwa Allahu tabaraka wa taala no musulut. Allahu wechitibwa. No yogera kubitendo byebiru. Kama wange. Eh? Omugaga. Kaitu botoda yo mukusaba wali, mukusala. Yes sir. Owechitibwa Allah. Yatuwe sura jitumita as-suratul Fatiha. Lerimu okusaba. Yes, sir. Nombaka sallallahu alayhi wa sallam na atu gamba. Jiteli ya sala swala yonane etuuka. Ngata somi suratul Fatiha. Yeno, abasingo mungi kati gaba na wapira wa jabaili alhamdu. Alhamdu. Inama nyamani. Nemu go, mulimu alhamdu. Mulimu alhamdu. Jitubu. Ne? Chera, irachi nsingo kwa garamu. Yentandika yo kusabe yo Allah jiyatua. Alhamdulillahi rabbil alamin. I attended the same one. Mwansi muna kwe mwekuli na yati ni kuakhira kujia kula vikanyo kusasiroko kuli jiri ya kukuti ya uwe chitiba ambao kwa dara mahali kiyawu midini kwa mfuzi uwe unakule kati yobyo nabi itaya ndobi ya hawa yawu mudini yawu mudini unakulu wati luli unakulu uwe kusasura uwe kiyamu uwe nkomerero la hawa ye kabaka walwo kabaka walwo kakati awo nawo no okutuuka awo oli kumuki oli mukutendereza mukuwana Allah omuwe bitendo bye ogete kateko okubeera ngo okola ki osaba kati bwati bwe yatwike ngafuna ogenda okusaba ekintu kyonna soka no wana wano omuntu tuva mu vieri tuva mu vieri alba ndi avani mpomu twalo oba no okola okugula bye munsa ono kukwata no okukwata ogamba naye musajja gonyirira Otandise. Otandise omusika eriyo. Kati newe jitiwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Otani no kutandika no kumuwa nawo. Allah ye yatuyigirize nkole. Fa kwa fetuli bitonde bi. Ate. Kuli cha tukola cho nayi yatuyigirize. Masha Allah. Jingo navuno chintu mu muntu. Soko muwani. Kwata wayagala. Kwata wayagala. Kati Allah na ye kwata wayagala. Mwana goli mugaga. Oyogere ku bitendo bye birungi. Tava mu vieri. Kati omasomo mutendereza. Salira ku mubaka. Sallallahu alayhi wa sallam. Mazo kutendereza Allah kati salira ku mubaka we. Salira ku nabi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ah, nene ensali ajeru msalira mu tahiyatu. Eyo muswala. Eyo ye nyini. Ombaka sallallahu alayhi wa sallam ya jitu igiriza. Kwa kabu tulikumbi. Kwa nabi sallaba baamu huzanti ya Rasulallah. Tumanyibo tukukolaji. Betubo tukutore na salamu. Na ya tukusari ya tukusari ya tutia. Na gama kuru Allahumma salla ala Muhammad. Mugambe. Mugambe. Kukunsalira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ngabwe tambula tegede so kati okusaba
mazo okusalira ombaka mitendera gyoliko mitendera gyokusaba osa otendereza Allah osayidde ombaka katiteeka o yanjula yanjula obwetaavu bwo bwoyina yanjula ensonga yo oyagala Allah akumalire eki kyoyagala ekiruubirirwakyo ekikutte okutuula wansi n'olowoozaamu n'ofumiitiriza deni kyanjule naye ng'oyanjula ng'oyanjula ekyetaago kyo teweerabira kubeera ng'owanika ku mikono lwaki kikulu nnyo ekyo nakyo kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba inna allaha hayyun karim nti owekitiibwa Allah nti mugabi owekitiibwa mugabi ate wansonyi nnyo Allah wansonyi akwatirwa omuddu we ensonyi awanise emikono gye okubeera ng'agizzanga myebeere tamuwadde kyasabye so kirungi n'olaga obwetowaze n'olaga nti ngalo nkalu nteekamu tuwe tukusabanga njirye eno okutte mu nsawo tomukulirako malala gwe mwetaavu teekawo ki olaba omwana adamu ogendayo n'agamba webatyo bayingira ofiisi webatyo kakati fa abaana adamu naye ati butyo wekitiibwa Allahu tabaraka wa taala nanyini mawanika fe tulaba nti abantu twagala nnyo ebitiibwa n'abantu abatusaba abeetaavu gye tuli twagala nnyo balage tulage nti bali helpless kitufu nnyo ogamba omuwe naye olage nti ate gwe omuwadde singa si gwe yandibadde dakiika eddako yingira nakabuli naye gwayambye kati Allah muwe ebitiibwa bye naawe olage obwavu bwo olage obunaku bwo olembeke kubanga ebbanga lyonna omuntu asaba emikono gye giba gya wansi egyoyo agaba gibawaggulu kubanga yateekamu kakati teekawo mikono gye gibeere wansi olage nti ogwa Allah gwe guli waggulu ateekemu ebyokulabirako binyina oba ose n'amazzi ne oba ogajja wansi leero mala n'okola ki n'ogayiwera mukituufuwansi oli mutuufu so ekitiibwa Allah bwatyo bwatuyigirizaawo tuba nga twetaaga obuyambi gyali tulina okubeera nga tulaki twekakkanya ne mukwekakkanya mukusaba kwekukkakkanya emitikaono emikono gyo n'ogiteekawo oyo alina omukono ogwa waggulu asobolaknagabirira tukyali ku Islamic Movement ne connect with Badi gya Afan Afan era nga osoo tugoberera tukyali ne Sheikh Imam Badruddin Kasule okyasobola okujja Islamic University in Uganda ettabi lyonna ne weewandiisa admissions kyagoyina on era nga tukyawandiisa abayizi courses zonna zonna tuziyina okujjako engineering inshaallah mumaaso ajja kukola ki ajja kubanga ejja osookuba ku 0704741369 etukwanukula ab'embaale ensonga endala tubyongedde ku byasoose mulimu okwanukula emiranga gya Allah ya Allah n'okumukkiriza okkatize nti yeye yagaba ati Allah yagana musuratu al-Baqara n'agamba nti fadhkuruni adhkurukum munzijukire nange jabbali so si kumujjukira nga mwerabire ebbanga lyona Allah naleeta omusuiba n'omujjukira amaja katema waabwe kati ebi byetuva nti Allah takola tumusaba ensonga zaffe takola ki butamanya tatwanukula naye nga Allah akola kankweekyo okulabirako ogenda ogenda kubagatta ku Allah n'ekintu ekirala bagenda mumasabo bagenda kubasawo abanyenye ensaasi bajjajja nti ayagala ki for example nti ayagala mwana oba ayagala bugagga omu
omukombozoyo namukola ki namusettingira obukwakkulizo giryagonya leta kino giryagonya nakireeta leta kino nakireeta naye hakati bino obireeso obimaze nkuwadde eddagala lino naye bwoli togeza n'okola bwotinula emabega genda totunula mabega subhanallah bwotuuka mu nju yo liteeke wano weewati mukasonda fuba okulaba ngaolina abaakazigiza kakute terina omwakola ki n'omukyala takkirizibwa takulaba obukwakulizobwonna n'obukola ki n'obutuukiriza n'obutuukiriza balina leddagala nelikola ebya katonda ebya allah akugambye kola kino toyagala kola kino toyagala kola kiri toyagala kati ofunye obuzibu allah ntaza agambye kwanu allah takola yagamba nti ebya katonda birwawo gwoyanguwa eri byagwe ebyebyakulae mbutamanya bwe tutambuliramu ignorensi kati ekitugaana ekigaana okufuna edduwa zaffe nga okwanukula kw'edduwa zaffe kulekayo kuteeka bukwakkulizo bwa mungu mu nkola nga bwonaagenda mu ssabo nebakusetingira obukwakkulizo njagalankulayirire bwotabutuukiriza tebikola era naye agamba tokwataawo mukyala onetedde obuzibu naye bya allah byetwagala tulekewo byonna byonna byatusabye okukola then ye bikole tusaba allah atuwe okumutegeera tusaba allah atuwe okumutegeera tukyali ku connect wano islamic moment ate nga twongera obajjukiza nti mbale campus ekyayingiza kampala campus ekyayingiza arua campus ekyayingiza naffe wano ku females campus ekabojja tukyayingiza ate nakugamba nti otuuka ekabojja its a home away from home international status quality with no doubt ogamba byonna byonna ebiri wano bintu birungi nnyo so kyekino ekifo omwana w'obuwala kyayinza okubeeramu n'abeera nga akyali safe eddiini balisomesa sheikh imam baduddin kasule basomesa eddiini gamba toyina kyoyinza kwekwasa nti togenda kifuna bwegamba njagala bategeeza nti oba oyagala okwewandiisa osobola okutu whatsappinga oba osobogenda ku online na noteekamu iuiu era ojja kulaba ewebusaiti yaffe wewandiisa online oba oyagala byamangu mangu osobola okutu whatsappinga ku 0704741369 ojja kubanga tukwanukula mu bwangu nga tugenda okumaliriza ebibuuzo bingi ebiri ku kusaba nedduwa biseera ki ebiyinza okuba nga bisava wetwayogerera ku luzungu twabiyitanga fertile times eziyinza okuba nga nsava zoyinza okusabiramu edduwa mu kugama era mungu nakola ki nakwanukulira waawo fertile times ebiseera nga bisava nnyo nga bigimu nga tugenda tutuna ku biseera ebyo waliwo tuvudde watusigaddeyo point emu gyenyagadde onzigusse mu bintu ebiremeseza edduwa z'abantu okutuukirira nange njakuwulirizaawo nnyo nti abantu twagala nnyo allah atukyusize embeera zaffe naye ffe gamba nti oli mwavu osaba allah akukyusize mwakuwa obuki obugagga naye gwe toliredde kukyusa mbeerazo ng'embeera gyokolamu ebintu byo oyagala toyagala olina kuba mwavu naye oganye ogikyusa oganye ogikyusa okukyusa mu nkolayo oganye okukyusa mu supiidi kwokolera ebintu ensi okutambulira ku supiidi yayirigiri bwe bwoli bweoyagala obi katonda aleeta obuki obugagga eyo nsonga eremeseza okulaba edduwa zaffe tulemereddwa okukyusa fomati gye tulimu tetuweesa ebyo bye twagala tulimu audio mungu ayagala vidiyo tukyali mu analogo allah yagala digito allah yagamba mu suratu rad ti inna allaha la yughayiru ma biqaumin hatta yughayiru ma bianfusihim nti allah takyusiza bantu mbeera yaabwe okujjako paka nga bo bennyini bakyusiza embeera zaabwe ate nga buvunanyizibwa bwaffe fenna kati oyagala allah akuweeki
chusa mu nkola yo osomye bachelors ono nyamulimu ate nayi nachogera ko na imamu nti Allah tusasize tusasize ebisere bisinga obunji abazadde betulina tebalina sente bulungi bagenda ne bakola ebitakkirizibwa ne bagenda ne basaba loans ne tusomera ku loans tugenda okumaliza ntule waka kubanga okusoma kwaffe tekulimu ki tekulimu baraka kwa gamba n'olabira ddala nga tuganye okukyusa embeera nti oli awo oba osomedde ku looni tekedde okuwanjagira Mungu oyitirize nnyo oyitirize nnyo okole ebirungi bisobola okusangulawo biri kolezi tauba Allah byonna byonna ebyaddemu obusungu bwe bikulembedde agambe nti duwange tukyuse bannange bwe tubanga twagala edduwa zaffe zikoleki zituukirire amazambi gaffe tugaolyasaba sebe edduwa naye nga talibedde kuva ku zambi yakola yaliko wallahi Mungu atusonyiwe naye awalagamba nti haramu awooma astagafurullah naye nga ku zambi kwakozeki talibedde kulivaako naye agamba astagafurullah ey Allah saba onsonyi Allah akusonyiwe ki sooka okyuse ove ku ekyo ekikyamu kyokola Lia tuddeko naye agamba Mungu amusonyiwe. Amusonyiwe. Yesoko olijewo. Soko veko. Allahu. Kati ezembere zilemeseze duwaza fe. Embere ezilemeseza duwaza. Oyogedde ensonga imam. Okobera katesi kola ki? Tezamu. So tusoke tuve ku madhambi. Tuve ku madhambi. Allah akole ki? Allah ajja kubera. Allah alete. Imam tugende mu biseera bino ebijimu. Getuyinza okusimba kedduwa. Ebiseera Allah na ajukulizaawo ebiseera okusookera ddala ebiseera byonna omuntu wasabidde dduwa Mungu amwanukula amwanukula mumbera mwanyi for as long as jiri emitendera akoze eki ajitukiriza yechusiza ngabo bagambye ujibu da'wa tadda'i idha da'ani wansabidde ngabo otasobola kusimba kasoli gofumbieko ba kakati na wankubadde dduwa nti zonna edduwa mu biseera mwe tuzisabidde zibeera zirina omukisa ogw'okwanukulwa naye ate waliwo ebiseera nga birinako enkizo mu kubeera nti bifuna okwanukulwa ng'ekiseera ekisookera ddala kyekiseera eyo mu matumbi budde abantu beebase sawa mmetezo eje kimcha kusa nga sawa mwenda nga sawa mwenda ezekiro nga mba bulizako kubanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam awo yatutegeza njo wetitibwa Allah akakugubwa erisoka yeke nyini abo jumbira abetavu abanonya atunonya buno sija gamba banonya bayisulenga tutadaba nande ke bali abesafu atunonya mashallah aganti nti anya ali kuguru kuguru ebisoka eli kuyo msanvu avuda yo ali kulido mwenjagalira awo avuza ayikawo na bantu categories zisatu anya yansobeza nga ayagala mwe ayagala okwetonda onako olwo mulunako anya anya anetondera mukoleki yebase musonyiwe ani alina obwetaavu bumumalire yebase ani asaba tunakyasaba mukoleki mwanukule tufuluta Allah atwenonyeza ndaba bwe tuvaawo tetudduka mu ssabo ebyamangu ogenda okwata obukadde n'obukadde ononya obugagga ate nga solution ekuli wa solution eri munju kusitukako busitu sikiro sikiro kyonna ne sawa tewera dakiika asatu dakiika abiri n'omuwanjagira so kati akadde ako akakimu kyakusatu kimu kyakusatu ebintu byakusatu ebyekiro obudde obulungi nnyo abanda bamwe nnaku beera nga tusabiramu owekitiibwa Allahu tabaraka wa taala obwo tubunootinze ebiseera ebiseera ebyokubiri mukiseera nga enkuba etonye omuntu teyandisobiddwa kadde ako
kungekuwe elimukuwa ndagara oba chiroba misana oba chiroba misana for as long as it's raining omuntu yandi badaka sira akakola chi akakozesa akakozesa ukuberanga saba owechi wa Allah tabaraka wa taala kasira kamisa akasira aku oria akasira akokusatu akasira omuntu wakolera wakolera omulimu omulungi gonna okuwayo Owechitibwa Allah ya gamba musuratu Maria. Inna allazina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumu rrahmanu wudda. Sayaj'alu lahumu rrahmanu wudda. Wudda. Nchi wabantu ya nakiriza Allah. Narongo use mirimu je. Nakole mirimu emirunji. Allah jakumute irawo. Itzinga. Allah jakumute irawo. Aba muagara. Eh. Allah kutera waba kwagala. Allah buli lwako buluro mukiriza. Nokola kawe mfume mu mirimu je emirungi. Oyagala toyagala ajja kuterawo abakwagala mu nsimu. Nkyo bangala abaddu ba Allah mu nsaba mutia Allah. Abatia Allah. Abagalwa abantu. Zezi ni duwa zenda banga ba baba mashekh musomesa ne bagamba mashallah. Masha ne bakunonya no kunonya. Masha Allah. Kati omuntu buli lwamalirizo muri mwa mulungi ba. Allah akuterewa aba Allah akuterewa abakwagala yenga akuchaye. Ekisoboka. Kati mukasera ako guli no mukwano guha Allah munji tani teke mikono wa guru. Kwe kuongera bana abalala. Kwe kuongera bana abaji. Abalala baje bakoleki. Abalala baje bakwagala. Yenga maze kwagala omuntu Allah gwachaye. Aina mucha ya bitonde byonna ngabuliwo yitawo bagamba oba chichi oba chichi Allah gwachaye buli muntu bangwa kubamu chawo wikana simwaga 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 ne Allah gwaya gadde ndiramwa etunia ne mwaga tusaba Allah tubere mwao bayagala banaye twagalwe atwagalwe biliyo Allahumma amina Yaji achisana chitaine kwera vida. Kubango malilizi swala ze. Epta. Akadda ako natoka vera kalungi. Oberango okasabira mu chi. Edua. Oberanga okasabira mu ebwa. Agembera ikisera ekyo kusatu obe ekyo kuna. Akasena ngo sibieko. Siba za fezo no bazu kuna. Okusiba kibayito okusiba. Kibayito okusiba. Omuntu yenna yenna yandibadde asiibayo enna bagami olinga bwe yaggwa yasiibeyo oko ku nnaku zino enjeru eza sunna kati ajje ennaku ezaza eyambisa nnyo mu kusaba naddala tulina akadde ketulagirwakawo ng'enjuba enaatera okugwa enaatera okusinkinga enjuba enaatera okugwa ahenda mu kaseera kennyini akokukola ki akokusibulukuka omuntu asabirewo ki edduwa asabirewo edduwa biseera ebitubikozese Pozi na kasira kale omuntu nga ali muki? Omuntu nga ali mu lugendo. Ali mu lugendo ayina haya chances yokubeera nga afuna. Wano ne muyenga oba zinengendo za fezi ne tugenze ka Arua kampasi tugenze ko mbali. Bwe kyoyinza okunnyonnyola nti yo safari muntu ali mu lugendo. Tegedde. Bubanga kyembeera eyo gy'olimu gikozese mu kukola ki? Mukusaba. Mukusaba. Akasira ako kazibu ako okutambula. Bati iba bigere. Ni wangu, ni wangu, oyizo kutambuzi ya bigere. Wamu pili yodie nusebo. Katinge, ya. Ndi mboto kabati ya zikuti. Ninawe na uli na batambula sebo kufi masaka, nivajie kampala. Kufi kampala, nivagende masaka. Ba yu loketi inge. Eh. Nivate kumulembe guli ogweda. Allah, tusasa. Kati ya niku safari. Eduwa yu jiteke. Safari ya nyini. Eduwa yu jiteke, yu Allah jakolati. Na ye, chikamo chetulina. Ndi atefe ebintu tubitegeera bulala butubeera mu lugendo nyadala bantu nga tuli mu motoka oba mu nnyonyi tuli mu basi ate tulowooza nti kaseera ka kwonoona olusi tuteekamu ne music wano aha olaga okuwuliriza basi egenda n'ekuyita ogenduka emisimenga abalimu baku bakubakeere olusi bayina ennyimba ze bayimba ezeesitta zeezo naye nga tamanyiawo katono nnyo nga mirambo Katono nnyo nga mirambo
I have lost hope in Allah. Omuyizi. Omuyizi. Ngari mu buyinike. Allah. Chiganye. Chiganye. Tulabika. Tabikanze naye. Tawukanye. Allah,
tugenda bigaziya tugenda kubigaziya kiche na ganti Allah kwano kulde era Allah yanokuratia ni program ya fikyo kutako bidini subhana owali ekizibu kyomwizawo kutujjo kubiranga tutukira ndi wafe olinatako nam ngatu kale songa yo ya faculty ikira in Islamic University in Uganda, University ya Busiram, Eresomesa of Busiram. Tuna faculty number, Bajita Faculty of Islamic Studies and Arabic Language. Faizo. Mufunze. Kasangwao. Ye mama wazi faculty zo. Ya zara bana balala. Era mu bufunze faculty yo ye university no. Nda nakalama. Era bogeza doje jamu university ni bevuddewo. So university ngai vunanyizwa kuterefu kuberanga esomesa ensonga zo na kezikwata ku dini eno yo Islam. Faculty yo tusinga kujimanyira nnyo wafe eri mbale mbale namachi namakweku na tandu kalungi nnyo era fe bakabaka bako so tusinga kujimanyira mbale era balina abaana bonna abaagala okugenda mu faizo balowooza kuki Balowooza mukuddukira Balowooza nti wano teriiwo Kabojja Balowooza nti wano Kabojja teriiwo kati n'ekibuli ennaku zino gyeri nasomesa sharia nedirasa ati islamiya ku masters Balowooze Kabojja tetukola ki tetugirina so ng'ebirango byaffe biyise okutegeeza ebirango byaffe myaka kati se ebiri nga tugira ebiri ingatona ngao nubuti faculty ya faizo ndi nzigula abazadde muleta abana atenga ne wayo ne percentage mugaba yes wa percentage nga si faculty eno yoka sorry nga si campus eno yonna ngo lwo kuba twagala obakola ki obasika mu females campus ne buli ali mu faizo wabula buli ali mu faizo university yonna buli ali mu faizo University yonna embale kibuli oboli kibuli Arua oboli Arua obomulese Kabojja ati omuyizi agenda abera asasula 50% tuition ngoli mu faizo bobera mu faizo obokola ki obera oko masoma sharia amateka go Islam gaba Islamic law go soma dirasat islamia islamic studies darasat islamia ngoli ku dawa and sociology zimukugundi ezo zigundi zetulina courses zosobola okubera nti osoma mugundi ya feyachi ya faizo pozi ne lugha tularabia arabic language kuno tubafunye bajja kuberawo so mu campuses zonna omuyizi bwabazize nabiranga enrollinga mu faculty eyo ya faizo tukusanyusa muzadde nti omuyizi ono ajja kuberanga sasula 50% ya tuition kakasanga ekyo kikumala kuberanga kikusikiriza okuleta omuyizi asome obusiraamu ati obusiraamu ebanange mukoze bulungi wallahi mukoledde ddala sabe wekitiibwa Allahu tabaraka wataala akiringa akiriza era ng'abaana baffe abafulumye mu faculty ya feni ya obusiraamu bakoze ebyamagero ebweru eyo mukubunyisa enjiri y'obusiraamu eno mu bitundu by'eggwanga n'ensi yonna okutwaliza awamu nti ebangi tetufunye mukisa abantu balowooza kusoma obusiraamu balowooza kugenda Saudi balowooza kugenda Sudan balowooza kugenda Egypt, Misiri. N'ensi z'Abawarabu ezo gye balowooleza okuddukira nga musoma byebimu n'okusingawo tulina omusajja mu Saudi
Je suis un peu plus de temps.
ntandiko kukyabaleetera biki kukyabaleetera bingi Imam Islamic University in Uganda Females Campus Ekawoja. Okay, tweyanziza webale nnyo kubanga otugoberedde amannya bali ge afaana fan head marketing and PR Females Campus Kawoja. Njagala okutegeeza nti osobola okugenda no subscribing a YouTube channel videos ojja zirabako tujja kubanga tukuleetera abantu bangi nnyo bafaka otukoneereza ab'enjawulo obeere ng'oyogerako nabo. So mwebale nnyo kutulaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam oli msajja wa amani. Mwebale. Amina. Amina ya Rabbi. Amina. Amina. Assalamu alaikum. Pirawa yabadde ku kamera. Assalamu alaikum.